Tujia kuguma mpola. So, yeah, kati tugenda tuguma. Lwakuba eyo sije mbadde njagala tutandikire naye mukama ajja kutusaasira. Tujja genda nga tuguma byonna tubiyitemu naye nga mwebale nnyo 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 mu mbeera eno bakwano bange baganda bange ababaddewo nange mbeera tujja genda tumanyira si kya lunaku lumu naye tujja genda tuguma mpola mpola mukama omwoyo gwe aguumuze mirembe mukama omwoyo gwa guumuze mirembe mbeera yo sinyangu naye tujja kuguma tubeera nnyo kati mu bantu bwe tutyo nsi kya lunaku lumu. Sicha lunakulumu. Wana abantu bangamba mbohamu ebaddeki ndawe wana bansindikira comments so sikya lunaku lumu naye nga nze nzikiriza nti Katonda abaako ensonga lwaki akola byakola abamu bangamba wano nti ekisaawe kikutta omuliro ekya hamu kale kanfuneko wano ku bantu tunyumyemu gye mbadde ndudde okujja. How is planned in Mulekwa? Junior, what's the Ndiyo gamba otya.
Ni kati junior ya cha muganda wa mtu uchogela hoti. Ganda ngo mutani. Wa maso. Ani enna. Ono gwe bayita tumumanyi nawe kino kibebi kyammwe ekirungi. Anti ani. Oba kirabo. Tumanyi byoyogerako. Sooka ofune erinnyo dde. Mpa ku mazzi. Ask me anything. Wendi wano. Mumbuze bye mwagala. Wanji. Jendi ogamba otya. Sikuulira gwe. Sikuulira. Be sikuulira. Ask me anything. Wanji? Muganda wange junior, nga kitalo nnyo mbadde sikufunanga. Kitalo nnyo kya muzeeyi. Kitalo nnyo muganda wange naye mugume. Mugume tukule. Omukama ajja kubeererawo ne famire yonna. Sina bingi bya kwogera naye nga muganda wange guma. Muzeeyi buli kimu akikoze, muzeeyi abawadde future. Ate kyandibadde kimuluma nnyo nga yatwala mu abato okubaziika. Ne mmanyi nti ye gyali ate eryo ly'essanyu ly'okulaba nga mu abaana mu abo bamuziise naye nga muganda wange mugume kampa abantu abalala chance bajje bakubuuzeeko mukama abakuume. Weebale bambi. Nga muli bangi nazimalawo. Nga muli bangi kanzive waguru aguddewo YouTube yange mu supporting iwamu nyamba kwange ekikopo naguddewo YouTube yange. Sera nsaba mu supporting omukwano gwe mundaze era ne ku YouTube yange mu following. Nali nasirikamu ennaku zino mbadde sijja nga sikyajja olw'ensonga nti nafirwa tatange Tamale mirundi senior. Ne mbanga buli wenzi ja wano kindeetera amaziga era kindeetera ennyiike era kinkwasa ennaku nti taata wange takyaliwo kati ky'ova olabanga bwe mwogerako amaziga gampitamu naye paya katambala era nebaza nnyo nnyini wa TikTok mu China yayise mu bulunoke mu China zingi yangalungu nampa blue tick so officially page yange ya TikTok yeina blue tick sikyagala bantu kungamba junior munange ati page nyingi page yange ya TikTok eina blue tick ye yange. Ekyokubiri waliwo era abantu abagenda ku Twitter ne bafuna following ya manyi nnyo nga beyisenze. Waliwo abakola page ku Twitter nga beyise Tamale mirundi junior. Nkiddamu wano siyina page ku Twitter. Siri ku Twitter. Ero omuntu ye anonya ndi ku TikTok okoka na Facebook.
banange siri ku Twitter. Era page zone ziri ku Twitter muri nyali yange si ntufu. Ne Facebook yange nyenda ji verifying. Siri ku Snapchat. Najigana. Abantu bangi bangambye junior jangu ku Snapchat, Snapchat yenyuma siri ku Snapchat. Era ne page oba account eri ku Snapchat eyo nayo si yange. Zendi ku TikTok. Na gudewo YouTube. Na abiri mu babiri. Yes. Obulamu bugamba ki? Obulamu bwe butyo. Mwana, kufirwa muzeyi mwana. Ange muzeyi wange yasikawo. Namala emyezi mukaaga nga Amaziga agampitamu nga tegafuluma. Nga simanyi teri ankubye teri anzibyeko sente. Gafuluma bufulumi. Omukulu. Namala emyezi mukaaga. Emyezi mukaaga. Mamzeyi afudde. Nenga buli asanga aloza nafi oba nafu oba sente zanzi kwedde. Oba bizibu bye nine ebiri. Ngobera onoloza nega kuyita nga ne oba oseka Amaziga ga kuyita katonda yakola okufa. Nga mbera awo. Just lo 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 ekifara kya muzeyi Amaziga ne gajja. Omukulu mirundi junior. Nega blaza guma. Wa. Bakubagiza na kubagiza na yenzi mbadde nsawa kubuuza ku YouTube channel amanya okozesa amanya ki? Ebanange YouTube channel. Nedda, ekyanyira kudamba bulira amanya ga YouTube ge nkozesa. Naye nga nakoze YouTube yange ekyanyira babulira baja atikako lya plan ndi mulekwa. Anenda sebo, tukina teka kwa lekizali yasi mwle kwa. Lekizali yasi. Lekizali mwle kwa Pro Max. Lekizali mwle kwa. Pro Maxi. Nse nakwe unya. Naku bili ngoli yao koko na chips. Nse nalia mkene kata nzite. Tata wange ya ngamba ngandie. Newe yali mudua lido ya ngamba liya mwana wange. Zema mwamba mbundie mkene mbunzile mwama anji na Amaziga. Mbuno gagenze manji. Mkene mwamba sekubagizanga. Bana ina unya mkene. Nga uli wena haba mpunya mkene. Nga wakambe kumkene. Walabi kawalota mlote te wamuri ya baku webi nyanja nobita mkene. Matonda ya kolo kufa. Mganda wangi. Sibi yangu. Neka tinga tufunde kwa msaidi yeyo, ya mzei. Awana gaba tukoze chaji haba msimanya yera vivi, yere kitivi. Na wala za kisipiri yezi, wana bakombi. Awana nabarabie, awana nabarabie na emama. Iba nangi, kuzenti urwarele, urwarele jigarila. Proud ya sala ono nasi jabba marayo jabba marayo wangi jebale kwa junior nawe jebale mze nkwe bazo kubo mugumo kubaze mze nganji omu mama wange yafa ne tata wange yafa na ye buli wenda ba siku ogena bubi buli wenda ba ajaja ame muzadde. Mpulira bubi. Because ebisele bisingo funa ekizibwe kati nga fa abawala. Matuina kogenda kigamba n'otuulaawo newe kubagiza n'okaaba. Kitegeera. So nkwebaza
webali kuba mugumu ate webali kuba na baluganda bategeera because fetube tuzaliddwa nga tuli bamulekwa tubeera bamulekwa naye ate nga tulina abenganda nga tebaagaliza nga ne wookola ki be bakulwanyisa so mwekyo weebaze Katonda nti olina abooluganda musobola otteesa oba omu oba babiri naye ffe tubeera n'abooluganda toyina maama toyina taata Allah alina waakutadde n'omuteekawo ate n'akulaba obubi n'asanga omuntu gw'okola naye ate n'amufuula nnyo mukwano gwe okitegeera kati ffe obulumi obwo tumumanyi era nsabira buli muntu asekerere omuntu ng'aviiriddwako ow'oluganda okitegeera nsaba Allah naawe akuwa ekinene kisinga ku ekyo because si kirungi kusanyukira munno nga taata waamututte oba nga maama waamututte kuba okufa kuli buli wamu nze junior eyo situation gy'olimu ngimanyi era buli lunaku nze nkaaba buli lunaku kubanga waliwo ebintu by'ofuna nga maama wo taliiwo taata wo taliiwo n'owuliranga ab'enganda obayetaddeko obawadde buli kimu weefiiriza naye nga bakuddako emabega ne bakugeya okitegeera nze mbadde ebweru nafiiriza emyaka gyange ebiri ne ŋŋamba njagala b'oluganda bange tubeere kimu ng'obusiraamu bwe bulagira okitegeera naye ab'oluganda banzirako ne bagamba oyo omwana emyaka ebiri gyonna gy'akoze ssente abadde azitwalawo okitegeera junior so mu sitoole yo nze nayizeemu nti fine Allah yajjuludde taatawo naye alhamdulillah Allah yasoboza taatawo okubanga abaleera kimu okitegeera okubanga mwenna mukwatagana nze kye nayizeemu because buli muzadde wa Allah waamujjulula ne mutakwatagana ab'oluganda mugenda saanawo okitegeera era ne nkwebaza kubanga Allah tagera kibi naye Allah yatutte taatawo na gwe mwennyini n'okula okitegeera kitegeera nti nno Allah gy'ali era ffe mu busiraamu butukubiriza nti nno tukaaba nnyo so singa nti nno owaki joyininga obusiraamu kubanga omutima gwo gwa busiraamu kyekyo byebyo ebyange kale aba omanyi engeri gye nafunye bulutiiki sikyakwogera ku bantu naye nga biyiibyo ono naŋŋamba eba ne komenti zaabwe nga nyingi naye nga bambi talk about malayika bambi samalaikumatulabarakatu joniya wangi iwo okunyolera wamu naawe bafeena kyekimu ango wange yali yakasikawo naye neegumyagumya era nga nkusaba ogume naye lwakuba gundaza obuvumu obwamaanyi nze bwentayina era sanga oli awo wentajja kusobola kubeera nabo ekituufu oli muvumu gundaza obuvumu nze bwentayina era wentajja kusobola kubeera nabo nange ekimu yes muŋŋamba talk about malayika ne maama we n'abantu ba tiktok muwoomerwa olugambo era ekya malayika mubadde kweka muwulira mufa mwagala mumanye kyenjogera awo mbu talk about the audio talk about maama malayika era mubadde temuyinza kungumiikirizaako
temuzera kuulira kye njogera. Olwo mudde wali mukubaganya ebirowoozo. Ekisooka nze Tamale mirundi senior. Abantu bangi mbalaba mwogera as if Tamale mirundi senior taliwo. Wendi. Era kigambe munnaakuliraanye. Tamale mirundi Joseph Tamale mirundi senior wendi. Era mbeera eyo nga mbiraba. Ne mbatunuulira n'olaba abantu bali ku YouTube boogeranga gy'oli nti Tamale mirundi senior tali wendi wano. Era mbeera eyo nga mbiraba. Ne nseka ne ndaba abali ku YouTube nga bali mu kudiscussinga. Ne ngamba bano. Kati ebyo tebiina makulu. Era sijja byogera kwa tebiina makulu. Tukyali mu kiseera kya kunyolwa. Kitegeera. So tuli mu kiseera kya kungubaga. Kubanga ffe bye byamakulu kati. Ebisigadde tebiina makulu. Era saagala nnyo mu biwe makulu. Wendi wano senior. Era buli nsonga yonna eyeetaagisa okwogerako wendi. Kitegedde. Ensonga za famire tebazitwala mu mawulire. Just kituufu. Ensonga za famire bazoogera na bafamire. Ne bw'ozigamba ekyalo. Ebintu bya famire tebabyogerera mu butale. Ensonga za famire bazoogera na bafamire. Kati we tuli wano. Era buli ayina ekibuuzo wendi. Joseph Tamale mirundi senior. Taata wange we yavaawo tekyategeeza tine famire yaggwaawo. Wendi wano kamala byonna. Kati we mbeera awo ku social media. Nendaba aba kubagana neewuunya. Nengaba no. Bano bali kuki. Nga neewuunya nengaba bano babali kuki. Nga ate senior wendi. I'm doing things my dad left me to do. Kwa atatange wa ya vambula mbwensenu. Ainabi ya ngambo kola. So biendiko bienkola. Se biebidala tujabida in the right forum. Right people. And you give out. Omanyi oino okwogera n'abantu abatuufu. Okwogera. Get answers. Kwa wendi. Joseph Tamale mirundi senior. I'm here. Kati temufune answers. When I'm here. Just yabantu baluza mbusiri uo. Wendi mbela yonga ambalaba. Nenseka. Nga enseno. Karu nange bientunu ya nengkwata kutama nengana. Binobitu useo. Bitianga wendi. So anybody who has questions, araine bibuzo, aragalo kumanya, data yandeka wano, kubanyo nyora. So bambi wendi, wabadeo mulala aine chibuzo, mutabani we wendi. Temogena na kubu YouTube. Gwe isana mwia. You come and ask. Singo kweru miomu tuwe. Nemwefu miro bwerere. Nemwe nyigida. All for what? You're not a muli makuru. Nze muna ensi kati ndaba ndabe. Era kati nkola bintu wala mu ggulu.
Walai ya Mungu. Sicha alikunseno. Akati gwe joni olaba nchi avuma abantu. Olaba nchi ayomba na abantu. Byonna tebirina makulu. Nze kati nkole lila guru. To go and I meet my dad. That's all I'm doing. Kati. Byonna ogendo bitu nula munga tebirina makulu. Olieyo wala no muntu. Ebyo tebirina makulu. Kubanga ogenda kufa enseno ojirekewo. Nze tata angerwe yafa. Nategira ati ebintu ebitulwanya mu nsi. All for nothing. Era obadde olieyo ngoloza ati bwewala nannyo omuntu olina ky'ogenda ofuna tewali. Mwekwase Katonda. Muve mu ntalo n'obutaagaliza. Omuntu olieyo olwana nnyo bwewala na tebakuliiko tolina ky'ogenda funa mukwano. Kaize chovange naku zino. Nene bintu bientu nuli na nembi yeso nyua. Siru akwati sinati nsobola biogira. Ne I have now grown up kati nakula. Njogira when it is necessary. Kwa tebi ina makulu. Mtu ononya senti. No malufu na senti. No fano zireka. You leave the money. Emotoka unozireka. Ebizimbe nobireka. Kati obulamu chechi. What is life? So noruecho banange. Tuwekubeko mmitima. Tuwekubeko mmitima. I say humble. Izendia nwa. I have the money. Siri bubi. Nze tata wange teyandeka bubi. Ekyo gyayankubuulira amazima. I'm not bad off. Ti junior, mbukati sina kyendya, simanya kati ebyo sibye ebizibu. Ebizibu kukera kumacha nga tosobola gula taata wo mu dduuka.